ngomukwenye tereza okukola ki okufuna omutwalo kuba nti abantu tugenda okukolagana nabo olusente zibakolaki tezibaawo obuyambuzi okugirayo naye tuliraba nga jazisona paka omutwalo mukolaki obulwa nekiteki netugamba for the time being katutandike tukole tutambule wamu n'abantu balabe mu maaso gyetulaga tebatusembeza nti ate tujja kwekugira okukola emirimu kubanga omuntu alina omutwalo ekiso ekitabe kyekiruwa oluddeyo okyegerera so registration neyingira mu registration ebaya mutwalo n'akafaananyi tukolera kaadi n'ebirala ngo bitambula ku registration kulukawuzi wakozeeki yabirambise akwata empola okyegerera naye tulina registration netiki oluddeyo ekiso kiri awo tuna kati katanda kitutya ate so registrations of this endala ziri ezaafuusi zibadde zigenda abantu abakola emirimu gyabwe basusumitwale